Essaala ey'amaka amatukuvu. Mu linnya lya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Nnaabakyala omulungi ow'ekisa, Nnyina Katonda ataliiko bbala, tukulonze olwaleero okuume enju eno nga ggwe agitwala. Ayi Nnyaffe omwagalwa, giwonye kawumpuli, omuliro, laddu, kibuyaga. Gitaase ereme okugwa mu bigyawukanya n'Ekereziya wo. Giwonye okwawukanya ku by'eddiini. Gitaase okulumbibwa ababbi n'abalabe abalala ab'ekyejo. Ayi Nnyaffe omulungi, kuuma abagisulamu, tukuume nga tuyingira, tukuume nga tufuluma, tutalize tuleme okufa ekibwatukira, tuwonye buli kabi na buli kabenje, tusabire eri Katonda. Tunywererenga mu kumuweereza, tufe nga tuli baganzi be. Amiina. Mu linnya lya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.